Olukiiko lwa Buganda olw'omulundi ogw'okutaano mu mwaka gw'24 bukyasabasajja atuula ku Namulondo lutandise ku ssaawa nnya ez'enkya nga lukubirizibwa Sipiika Nelson Kawalya. Tutandise n'akasiriikiriro ak'okujjukira abantu abatuvudde ku maaso oluvannyuma Katikkiro Charles Peter Mayiga nawe alipoota ku ntambula y'emirimu mu Buganda. Anyedde banne anyedde mu banne akendo yemowokota ekyo nno kitegeeza nti Ssaabasajja Kabaka ajja kulabikako eri Obuganda okukuza olunaku lwa gavumenti ez'ebitundu ebutoolo ku mbuga y'essaza Mawokota nekizomeza 2 omwezi ogwokutaano. Ottemu eri wa mukiseera kino Katikkiro ategeeza nti waliwo abantu abaagala okuleeta okutya n'obujagalalo mu ggwanga nga bayita mu ttemu era n'asaba poliisi okunoonyereza kuwaayo ku ttemu eririwo ensangi zino kuveemu ebibala n'abakwate bavunaanibwe mateeka eggwanga lisobole okufuna emirembe. Nolwekyo wayinza okuba abaagala okuleeta okutya mu bantu n'ekiyinza okuvaamu emitawaana awo netutya kumala obuzibu bino nga tuli mu kwetta ate n'okunoonyereza kwa poliisi twagala okukusaayo ebibala nga tusuubirwa kuno banaatubuulira abantu abangi abattiddwa n'abamenyi b'amateeka balina okubanoonyerezaako ne babakwata ne babasima mu mbuga z'amateeka ne bawozesebwa ne babonerezebwa. Ku byobubenje Katikkiro akubiriza ab'ekitongole kya poliisi obutakoowa kuteekawo bikwekweto ng'ebyafiika salaama ebikwata baddereeva abatagoberera mateeka kubanga biyambye nnyo okendeeza obubenje ku nguudo naddala olw'e Masaka. Zino takisi ne bbaasi baziyita lumuma y'ensonga lwaki abanene batya okutambulira ofuulya takisi nga yonna lumuma neweebuuza egyemitya gyegenda n'okudda n'etuuka. Tusaba poliisi eno okugayaalirira bikwekweto bya kukwasa mateeka ga bidduka bagitobaka operation Fika Salaama. Abakiise baweereddwa omukisa okubaganya ebirowoozo ku nsonga z'ettemu n'obubenje era ne bategeeza nti abantu abalemereddwa emirimu gyabwe mu poliisi naddala ku ky'okunoonyereza ku misango egyekuusa ku ttemu bandibadde badde bali ku lw'obulungi bw'eggwanga. Nsaba bakabaka b'ebyokwerinda bw'oba owulidde nga kikuzitonyeeko kite oluvannyuma olukiiko luyisizza ebiteeso ebisomeddwa minisita w'ensonga z'olukiiko Christine Nagaba Kasule omubadde n'olukiiko okuvumirira ettemu erikyase mu ggwanga ne basaba gavumenti okuleeta alipoota ku ttemu eryo era ne bisaba gavumenti eya wakati okunoonyereza mu bumenyi bw'amateeka okuleesa entiisa mu bannayuganda ate n'alipoota eziva mu kunoonyerezebwa zifulumizibwe bannansi bamanyisibwe ekituufu. Lydia Nakiguli ne Ronald Kakooza bebakusakidde eggulire lino ku Rwabukedde TV.